Reverend Father Seremba Paul nga yatwala ebyamasomero mu kigo ky'ekyansi mu disitulikiti y'ekkuma nsimbi okuva mu mbeera n'akayukira abazadde asinzidde mu kitambiro kya missa kyayimbidde ku ssomero lya St. Leonard Kibanda ng'eno yasoose kulambula masomero mu bitundu eby'enjawulo abaana gye bamunyonnyodde obuzibu bayitamu okuva mu bazadde baabwe ng'okubatuntuza n'okubakozesa emirimu mu kiseera eky'okusoma ate ne batakomooko ne balemererwa n'okubasasulira ssente ez'okutuula ekibiina eky'omusanvu. Father okutegeera bino abadde ku lunaku lw'omwana w'omuddugavu ebukomansimbi. Father mukuyigiriza asabye abazadde bave mu kunywa omwenge wabula balaga obuvunaanyizibwa mu nkola ey'emirimu mwabageraageranyiza ku kisosonkole ky'ekibiri nti kwewe kiggwaamu kiba tekikyalina mugaso. Lwogenda okebere mujje mwakabiri nti okoleeza omuliro gwake tolina kyokola ki kyosangamu. Kaakati bwe tuba tuyigiriza abaana tufuba okulaba nga bwe bamala okuyiga oba omuntu buno Katonda be yabawa. Awo nno abazadde muyamba abaana bano. Abaana bano oluusi ku Sande tebasoma. Bano abakolimidde n'agamba nti n'ekigo kye babadde beesunga okufuna tebakyakifunye okugyako ng'avudde mu kitundu ekyo. Kuyinza okuba nga tewasoma kigenda wala naye omwana musindike mu ssomero akole ki asome. Yali kuvunula by'otasobola kukola ki tegeera. Buli lw'ogaana okusindika omwana ku ssomero okusoma oba omufiiriza omukisa ate naawe oba okukola ki okufiirwa. Abayizi bazannya emizannyo egy'enjawulo nga giraga engeri abazadde gye balinyiniramu eddembe lyabwe nga bagaana okubasasulira ebisalo by'essomero n'obutaba bwa mmere. Abayizi basabye gavumenti ekangavule abasaddaako abaana n'abazadde abagaana okubaweerera. Emikolo gino gyetabiddwako ambasada J. Tomusango okuva mu Denmark, mukyala Christine Mukiibi amyuka ssentebe wa disitulikiti, abazadde n'ab'ekitongole kya Maddo. Abazadde, abasomesa n'abayizi namayumba mu disitulikiti y'e Wakiso ku kyalo bwa Mika bategese olukungaana olugendereddwamu okutumbula ebyenjigiriza mu kitundu kyabwe nga bakungaanya ensimbi. Basoose kusalawo kuzimba kisulo ky'abawala ku ssomero lya Mika Parents era nga mu lukungaana luno bayise ab'ebitiibwa bangi omuli bannabyabufuzi ab'enjawulo, abakulu b'amasomero ssaako ne bannaddiini. Jeno Salim Saleh yayitiddwa ng'omugenyi omukulu n'atalabikako era ng'onabaweereza $5 zibayambeko mu mulimu guno. Bannabyabufuzi omuli Alan Muyinda yeeyamye okutandika omusingi mbagirawo era nga wakuwaayo omusenyu gwonna ogwetaagisa ne bbulooka. Ndi nammwe pa kye mbasaba kyokka twesabire obulamu tulabe omulembe omupya omulungi nga tuvudde mu kino ekizikiza kya kaakati kye tulimu. Ebizibu weebiri tubimanyi naye ekizibu nga webagambye tekiri ku ddereeva, kiri ku ffe ate nammwe abasaabaze bakondakita engeri gye mulondamu abasaabaze abayingira baasi tubasaba bannaye mubeere beegendereza. Buli abadde akwata akazindaalo nga yeeyama okubaako ky'akola kuzimba essomero eryo. Dick Mutebi ne Ismail Nsubuga bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV. Bannaye mukikubira obugalo.